ogifanishingiranga ddala. This is a fully furnished house. Nkwegayiridde tukookere ku kisenge tumuteekereeyo ekitanda n'emmeeza n'entebe n'ekyetabaaza. Awo lunaatuukanga bw'anajjanga gye tuli anaakyamiranga omwo. Yakuba kati akyama n'afuna akamere n'afuna akatunda n'aweeraweerako ng'avudde mu njiri. Ebimu nti okubyogera kubanga bwe naabyogera oyinza oga nti ndowooza yeeyagaliza, naye kyamagezi era kya Bwakatonda okubikkulirwa n'oga nti naye omusajja oyo aleega obulago buli lunaku. Wangi watyanga nze nyina enteekateeka ezikola ku byokunywa bye. Sikugambye nti mpa, wuliriza buwuliriza ate oyige. Ono omukazi yatandikira ku ekyo, yagenda okulaba nga wasoose okuteeka ekyokulya n'ekyokunywa musajja wa Katonda ddala. Mu Uganda tulinamu abantu ng'amannya ge bayina ga kikulisitaayo naye ng'ogwabwe gwa kumenya kkanisa. Ng'erinnya ly'omuntu lisawundinga ng'agenda mu ggulu naye ng'amaanyi g'alina n'amagezi ga kumenya ssinzizo. Kati ono omusajja yawasa bulungi, omukazi ataapinga omukisa. Ogenda n'obuze naye ono amenya essinzizo talina mukazi. Omukazi oyina okulwana, mulina amaanyi mu bugonvu bwammwe g'otalabanga. Omusajja oyina omusembeza osobole okumanyanga byalowooza wadde toli mbega nti oyina gw'okolera. Tokkiriza gap between you and your husband. Muteekwa kubeera mu zero distance wadde ng'ensi egamba keep a distance. Tegamba keeping a distance in a marriage. That gap ndabye abakazi bangi nnyo mu Bayibuli, nsobola bakubikulira bonna. Mukana Yamani yamuga nti ho obanga omusajja gw'ayagala okweripako mu Yudaaya mwesonyiwe, tojja kumalako gw'ojja okufa. Omukazi yakola paati ye, omusajja yali omusiru era n'afiira ku kitindiro kyennyini kye yali ataddewo. Ne wabaawo omukazi omulala muka Pontiyo Piraato yamuga nti lindako, omusajja gw'oyagala ogenda okusalira omusango mutukuvu. N'olwekyo weebalama ensonga z'omusajja oyo. Kyova olaba nga Pontiyo Piraato bwe yali asala omusango yaleeta kiremya naye ovanga ku sitaani. Yaleeta omusajja asinga okumenya amateeka n'ebikolobero, Baraba. Era ye yafubanga bw'asobola Pontiyo Piraato. Siryewuunyanga musanze mu ggulu. Yakola ekisoboka okutaasa Yesu. Naye nga bannaddiini b'ebiseera ebyo, bakabona abakulu nga bakulirwa Kayafa, Abafalisaayo n'Abasaddukaayo, interreligious council y'ebiseera ebyo yali emaliridde okutta Yesu. Era bamuga nti gwe ffe tulina influence. Bw'omala n'ogaana okubaako ngeri gy'ottamu omusajja ono, tugenda bitwala butereevu ewa Siza. Tugenda wa Kayisaali tumugambe nti omulyamu olukwe. Nabaga naye nsomye, sinsomangako fayiro nga bwe nsomye fayiro eno naye temuli musango. Ne bamugamba naffe tukimanyi temuli musango, kati gwe yiiya gwonna gwessaawo. Naye ng'alina adivayisi y'omukazi. Teweewaananga bw'oba olina omukazi atakuwa magezi. Naawe teweewaananga
bwabanga bawo talina byakubuuza mwabamu mubeereyo mbwagenda ku surprise nga akutwala akulaga ennyumba ngewedde n'okugwa tolina kyogigasiza tolina kyotaddeko era abamu muzirambudde bwe muvaayo ne batwalayo omulala ennyumba eteeka okuba nga yava mu biteeso byammwe mwembi bw'obeeranga n'omusajja n'olabanga onoonyeza w'oyita okole omulimu gwo katonda gwe yakuwa obeere muyambi n'olabanga akulemesezza okuyamba eyo incompatibility ebeeraga bulazi nti mwawukane owuwo gyali abonaabona ono oli kuwa mulala obutakwatagana obwo buba bulaga bulazi nti kyemunyigawo si kyawo abakazi be bateesa be bazimba ennyumba so muka Pilato yamutaasa n'amugamba weebalama ensonga za Yesu ne Pilato n'atuuka eyo ng'abasajja baakanudde edda maaso bannaddiini mbu Yesu abamalako abantu kyova olaba nsaasira abalokole abagenda mu bipooli bya bannamadiini eddiini zaaliwo dda kyova oyiwulira nga ziyitibwa mainstream zaaliwo dda era babasekerera nga mugenzeeyo nze mu biseera bya covid mukama yampadde dda ekirabo kyange nabagamba dda temuli babishopu nga muwakana okutuuka ne pulezidenti lyabambuuliza nkozi mumufuuka mutya babishopu ne mwoleesa obutamanya ekkanisa mu nsi eryegi ffenna tuli omubiri ogu omubiri gwa Kristo tegweyawudde gwe toyinza gamba nti otandisewo ekkanisa nnyingi kikufuula bishopu we are one body tewaliwo tayito ndala gy'otwala tewali kanisa ndala gye twali tutandise mubiri gumu gwe gugejja omubiri ogumu bwe gugejja ate tobaako kirala ky'otuumawo mwateteekanyiza anti munange bwe tukola bwetuti nga tufuuka babishopu akatambi twakaterese babishopu abaddala ab'amadiini baasese ensi yasese nabagambanga nga mulowooza mbawalana naye okuva ku pulezidenti ne Ssaabasajja Kabaka n'abalala bonna tiwali amanyi balokole dayimoni gye zaabambalira nammwe ne mweyita babishopu tewali amanyi dayimoni gye zaabambalira nammwe ne mwefuula emitwe gy'ekkanisa gw'okulira ekkanisa omukulu owaffe okuva edda amanyiddwa ekitebe kiri mu ggulu era eddiini zaamurejectinga. He was rejected by religious people then, and the high priest plotted to kill Jesus. Twalokolebwa ate laba bwe mwekkiriranya ebintu bibawalula era buli kye mwogera kiba kikwatagana na mbuto zammwe. Era pulezidenti twamaze okusomesa kati tuzze ndozo gulewo mwawuliddeko nga luwo mukatuliki agamba nti bafaaza basomye, mwawuliddeko nga luwo musiraamu agamba nti abaimaamu basomye oba bamasheeka, mwawuliddewo nga waliwo omwangirikani agamba nti abawule bonna bamaze okusoma, mwe ababeera bayiyayiya bu bajeti mwe mwayiyayiyanga abazungu babakoowa kati bu bajeti mubuyiyayiya pulezidenti mwagala na mulima nti mwagala kusomesa bakulembeze omutwe omutima ebiki naye mulabye nnyo kubanga musubwa eggulu nga ne musi temwina kitiibwa. Naye nange neebuuza mwinayo okubakazi abakazi babawabula magezi ki babawa magezi ki oba nabo mwabafufugaza tebalina kye boogera atanna basawuliriza ebirowoozo by'omukazi bikulu nnyo era bye bikufuula omuntu ow'enjawulo. Eyawasawuliriza jawo gaapu muteese, eyafumbirwa weeripe nnyo ku muntu oyo bw'olabanga biganye tebakulimbanga mbu bayibuli egaana divorce. Kituufu bayibuli egaana divorce era sizana okwadvocatingira divorce. Bayibuli egaana divorce naye ekkiriza ekitakwatagana okuteŋŋana. Amosi 3:3, Amosi 3:3. The question is,
can two walk together unless they are agreed? Agreement makes a marriage. Disagreement breaks a marriage. Amos satu. Babiri bayinza okutambula wamu wabula nga batabaganye. So okuveda mu Bible n'olwaleero buvunaanyizibwa bwa mukazi okudira amagezi ge ne ga complimenting amagezi g'omusajja. Era kye bagamba nti eby'omunju tebitotula, mukazi ye custodian. Era bawasanga mayumba omuli omukazi eyasama ennyo ng'abawala tebabatwala. Mu kwogereza wano wabeerangawo okwogerezeganya ne babaga nti eyo ennyumba malebe meerere nyabwe temumulaba totwala ddebe mu nnyumba temubeera mu ddebe. Kintu ekirimu kibanga sanduuka endagano kiba kisirifu naye nga kirina amaanyi. Oyasamanga otegedde nti odibiza bawala bo. Anyway, Bassekabaka ekyokubiri essuula 4 olunyiriri olw'10 omukazi omwegendereza n'agamba bw'ati nti nkwegayiridde tukookere ku kisenge tumuteekere eyo ekitanda n'emmeeza n'entebe n'ekyetabaaza awo olunaatuukanga bw'anajjanga gye tuli anaakyamiranga omwo. Wulira omukazi bw'asembezza Katonda ewaka aleese omukisa siga nti Erisa ye Katonda naye Erisa tabuusibwa bw'oba omubuusabuusa oli muzoole. Omusajja tiyalina mutawaana nakkiriza era nsaba buli ali mu misingi gino tovanga mu nsi nga tozimbye kalina zadda nnyo ono baamuzimbira kalina ne bamuwanga eri fully furnished. Nakikonyeeko nti bw'obanga ogambye nti ngenda kugaba ennyumba ogabanga ennyumba ngeri furnished. Nalabako omuntu ng'agaba emmotoka n'asikamu leediyo. Kankulekerera awo tusooke tumale okuwummulamu katono tukomewo tovaawo Mukama akumpeera omukisa ndowooza oyiga. Soul Television Femunyo. Abooluganda Mukama ffe yeebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinziira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa oba oli mulokole oba toli mulokole ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nonzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako nti mmwe mwennyini gye muli eyabasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga chachi zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media twebaza Katonda siffe ayi Mukama naye erinnya ly'Omukama lye bali kulumizibwa nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjufu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina naffe katulwane katugume katwenyweze tukozesa akatono ke tulina newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale
bw'oba osasula license za radio, bw'oba osasula license za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, naye waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Solo Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegako awo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama nange mu Solo tinfuniramu omukisa, nja genda ku Solo tinkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bweti. Tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prime Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga olina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda, wakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer, naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge, ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba, nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo, nti bw'oba olina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo, osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna lyonna. Mu kifo ky'okukozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank, ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde. Mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent, obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo, teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano, ng'olaba Katonda akukwatiddeko, ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank. Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo Mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe nzibawa muziwandiike. Bwe ziba za $, oziteeke ku ya $. Bwe ziba za Uganda, oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 6 00 2 9 7 6
80M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 Account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a dollar account in Abasa Bank. Our dollar account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 Eya dollar yeyo, ate eya shillings eri mukaga 00-277-680M. Account ezesatu nga boziraba ku TV obanga bozuulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeria yaffe fena twagikwata mutwe 3-3-3-6-00-6-M account ya Pentagon. Osobola gikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba oba tuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo gegange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo. Omukulikireyo ddala mu bulango obwo nabo butabadde bungi, naye mwebale nnyo abatwala akawunti ezo nga nkulu. Kanisa nga ebisenge tebinaba kuggulwawo, ne mubanga mwejjako tithe ne mugitwalayo, ne muwaayo ebiweebwayo, ne muwaayo okuwagira kwammwe nga bwe kyetaagisa. Tukyasoma omukisa ogugenda mu maaso n'okubanga guyingira mu bulamu bwo olw'okuteesa n'okutegeregana. Bassekabaka ekyokubiri essuula 4 nziremu zive ku lw'omunaana. Awo lwatuuka lwali lumu Erisa n'ayita n'agenda e Sunemu eyali omukazi omukulu, n'amuwaliriza okulya ku mmere. Waliwo ebyokuyiga bingi nti ennaku osobola okukola ennaku nnyingi, naye kubanga Katonda yagamba nti buli mukozi wa mulimu kimugwanira okuweebwa empeera, ne mubaamu lwa kusurprisinga n'empeera. Eno yali ayiteyo buyisi tiyagenda kulya. Kyova olaba yawalirizibwa buwalirizibwa, naye ng'ate yalina ebyetaago, naye ng'ebyetaago tebimugaana kuweereza Katonda. Gw'omuweereza wa Mukama toteekanga Mukama ku condition nti asooka akuwa olyoka oweereze. Weereza empeera enaakusanga. N'amuwaliriza okulya ku mmere. Awo olwatuuka, kubanga buli lwe yayitangawo, awo lwatuukanga buli lwe yayitangawo n'akyamiranga omwo okulya ku mmere. Omukazi n'akirinyisa levo n'akijja ku mmere, n'agamba bba nti laba nno ntegedde ng'ono omusajja mutukuvu wa Katonda atuyitako buli kiseera,
nkwegayiridde mukyala leese ebiteeso nkwegayiridde tukookere ku kisenge tumuteekere eyo ekitanda okuzimba kwawedde dda kati bateekamu bya munda ngamba kwawedde dda mu biteeso annyonnyola omwami akitegere kye bagenda okuyingiramu tebagenda kuwa musajja wa Katonda nti ate agende kati anoonyeeza ebitanda anoonyeeza entebe anoonye biki 2 Kings chapter 4 verse 10 nkwegayiridde tukookere ku kisenge tumuteekereeyo ekitanda n'emmeeza n'entebe n'ekyetabaaza awo olunaatuukanga bw'anajjanga gye tuli anakyamiranga omwo ngenze ku lwa 11 kubanga tugenze mu kitundu okuwummulamu ng'olwo tulumaze munnange olwe 11 Bassekabaka ekyokubiri essuula 4 olwe 11 awo olunaku lwali lumu enjiri empoomera ndi mu misingi n'empulira njagala kubuuka nzire mu njiri waliwo olunaku lwo Katonda agerageranya n'agandi kati va ku mmere kati fuuka landiroodi wangi gwanyiikira kona nyiikira kona buli mbeera bw'eba eggwaako ekyuka na lunaku bw'oba oyagala kiwandiike buli mbeera bw'eba eggwaako ng'endala etandika ekyuka na lunaku bukya ku makya lwa 6 nga wasuza oli singo ne buziba ng'oli misezi bukya ku makya lwa 6 nga wasuza oli singo ne buziba ng'oli misita oba okitegedde embeera bw'eba ekoma ekyawula embeera ku mbeera lunaku nolwekyo okolanga ng'oluubirira olunaku olwo njagala olunaku luyingire mu nnaku z'osuubira luyingire mu ssuubiro oluligestalinge mu ssuubi Bassekabaka ekyokubiri essuula 4 olwe 11 awo olunaku lwali lumu n'ajjayo n'akyamira mu nju n'agalamira omwo luli yatuulanga nga tewali wakugalamira n'agalamira omwo nagenzeeyo n'okubagamba nti waliwo essanyu Mukama lyatadde ku mutima gwange nga mumpewuddeko ekintu kino ng'omuweereza wa Katonda ng'omubuulizi w'enjiri ebunya amawanga era okola ate ng'ewonya mu linnya lya Mukama waffe Yesu nyina essanyu njagala okutegulula essanyu eryo n'ery'omugulu Katonda beeko kyakugonnomolako kati ono omusajja avudde ku kyokulya kati awummudde n'okuwummula Bassekabaka ekyokubiri essuula 4 olwe 11 awo olwatuuka lwali lumu n'ajja n'akyamira mu nju n'agalamira omwo naye ng'akyagalamidde nga mirako emuyitiriddeko obunene n'agamba no naye Katonda wange ateeka okubaako kyakola olwe 12 2 Kings chapter 4 verse 12 n'agamba omukazi ulira n'agamba Gekazi n'agamba Gekazi omuddu we nti yita omusunamu ono yita omusunamu ono awo bwe yamuyita n'ayimirira mu maaso ge olwe 13 n'amugamba nti mugambe nno nti raba bwanji mugambe nno nti raba watujjanjaba okujjanjaba okwenkanaawo okujjanjabibwa tekitegeeza nti obadde mulwadde kyokka naye n'embeera ng'eno gye mbadde ndimu ng'ekkanisa nsigale buli kimu nga olaba tolina woogenda kujja nabo buba bulwadde mu ngeri yaabwo kati bwe mwegatta ne mukola ku ekyo muba mujjanjabye omusajja n'agandika enkubulire by'obadde okola bale tobimanyi watujjanjaba okujjanjaba lumakinge Bassekabaka ekyokubiri essuula 4 olwe 13
n'amugamba nti ulira n'amugamba nti mugambe nno nkiraba watujjanjaba okujjanjaba okwenkanaawo kiki ekinaaba kikukolerwa kiki ekinaaba kikukolerwa oyagala nkwogerere eri kabaka oba eri omukulu w'eggye ole 13 lumakinge njagala okutegeeza bano abeesitula ne balowooza nti bafunye amaanyi mangi okugenda mu intelligence council ne basuulawo Yesu omulokozi waabwe ne balangira n'okulangira nti kati be bakulira obulokozi si mmwe musoosa okuba ne connections mu State House apaana kasitookola omulimu gwa Katonda effectively si mulimu gwa Katonda gwokka ogw'enjiri ne bw'osuubula n'oyitimuka ekintu kyonna ky'okola no succeeding the state must know you, the kingdom must know you because you add value. Kati ky'ekyakabenja okuba nti ate munda yo mulimu obukopi Elisa bw'omulaba ng'atambula olowooza nti taliiko amumanyi bamuzimbidde kalina olw'okuweereza Katonda bamuwa emmere naye ng'obwakabaka bumumanyi bulungi omukulu w'eggye amumanyi era mwe abasumba mbabuulira omusumba okusendasenda jangu nkutwale pulezidenti akulabe biki mwena mbayise mujje nga mulabanga ekyamaanyi tobuukanga makyo ebyokulaba abakulu tebibeera byakugoba ddiiru buli muntu akola obulungi omulimo gwe ebyokulaba abakulu tebibeera byakukupangira omulimo gwo gwe gukwanjula njogera nga byenjogera biyita wakati bw'ebiti ow'ekkanisa atwolamu ebibye buli omu atwolamu ebibye tosobola kubeera successful ne weekweka you can't be successful and hide away you can't so mwandigumiikiriza abamu ekibasudde mwetadde mu nkwawa z'abasumba nga babaga nti bajja batuuseewo omukulu weetaaga oli eyalonda pulezidenti oyo obwonyikiza omukwano gwo naye pulezidenti ajja kukumanya ulira olunyiriri lwe13 Bassekabaka ekyokubiri essuula 4 onyiriri wa 13 n'amugamba nti ulira mugambe nno nti laba watujjanjaba okujjanjaba okwenkanaawo kiki ekinaaba kikukolerwa oyagala okwogererwa eri kabaka sajja baba ne connections olw'ekisa kya Katonda oba eri omukulu w'eggye ulabaawo omubulizi w'enjiri bikooti naye nga ssebo ewa kabaka tisekolawe ew'omukulu w'eggye isekolawe omukazi n'amuddamu bw'ati n'addamu n'amugamba nti ntuula mu bantu bange nze n'ayogera nti kale kiki ekinaaba kimukolerwa Geekazi n'addamu nti mazima talina mwana wa bulenzi nebba talina mwana wa bulenzi nebba mukadde Mirako bwebejja kasitoba ng'okyali mulamu kyekikulu emyaka si nsonga na buli akola ekintu mu maaso ga Katonda afuna empeera ne bw'aba alina emyaka emeka nsaba Katonda bampeera empeera abayimirira naffe abawayo ebimu bye10 abawayo ebiweebwayo abawayo n'okandize sine mulokole naye emikutu egyo gingasa kanteekayo erinnya lyange Mukama lirimanyireeyo omukazi ono yaleetera bba omukadde gobakaddiye naye okufuna ezzadde Geekazi muyambi ye yali atambudde eddaawo musajja wa Katonda bwe yabanga asoma ekigambo ng'atona ali mu kutambula ekyo abasumba abato njagala mukiwulire ofubanga nnyo obutateekawo gaapu wakati w'oyo gw'otambulira wansi w'amafuta ge
ono amanyi bya lugambo era yamaliriza buweereza buganyi singa naze kusomesa ku Geekers wandyewuunyiza yali yenoonyeza bintu emyoyo egipanga ebintu gyadda egiwoza tumaze okusomesa abasumba bonna akabajeti era nga banoonya obanyigamu Geekers yatambula ndowooza era ng'anoonya naye byayinza okwefunirayo alabanga mukama we afunye nti ye tafunye era mu maaso eyo ekyamugjamu byali bintu munange Bassekabaka ekyokubiri ssuula nnyonyi lwa 13 lwa 14 n'ayogera nti kale kiki ekinaba kimukolerwa Geekers n'amuddamu nti talina mwana wa bulenzi nebba mukadde yategedde dda nebba ono mukadde biki n'olemu okumanya ekigambo kya Katonda ne mukama wo byakola n'oba n'olugambo n'ayogera nti muyite lwere 15 naye bino byonna bivudde ku ekyo mukazi kye yakola mu buweereza n'ayogera nti muyite awo bwe yamuyita n'ayimirira ku mulyango Erisa n'ayogera nti mu kiseera kino ebiro bwe biridda oli wambaatira omwana ow'obulenzi n'ayogera nti nedda mukama wange gwe musajja wa Katonda tolimba muzaanawo kubanga yagamba nakukkiriza mu ddala oli musajja wa Katonda kugira emyaka egy'obukadde obuli ku bba wange nange otugambe nti omwaka ogujja emyezi 12 maaso ndiba nsitudde bebi sigaza ekitiibwa ky'obusajja bwa Katonda tonimba awo omwana ulira lwe 18 lwa 17 omukazi n'aba olubuto eyabadde awakana ng'olina ky'okoze mu maaso ga Katonda omusajja wa Katonda ng'asanyuse nga bw'ensanyuse akwogerako ekigambo ky'olowooza mbu tekikyasoboka mu bulamu bwo ne kibaawo agambye nedda tolimba muzaanawo bireke n'ateekawo excuses ze olw'17 omukazi n'aba olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi mu kiseera ekyo mu biro bwe byadda ng'Erisa bwe yamugamba nkomye kula 17 Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ebiro bwe biridda taata abakazi n'abasajja bano abatuwagadde bwe bati abawagidde obuweereza abakkiriza nti tuli basajja ba Katonda obakole bulungi obawe bye batasuubira mu ddakiika enemu ng'abamawulire ga Soloti TV baagala kusoma mawulire nga ne programu za radio zize nga mmaliriza emisingi gya leero kyewavaako ne weesalira omusango nti oli mukaddeyo bati wasoma oba ki mukama akikkolere mu linnya lya mukama Yesu emisingi gikomyawo mukama abawo omukisa olw'okutaano luno night prayer mu Friday soose mu kisiibo mukama abakole bulungi mbaleke ku Soloti Soul Television Femunyo.